bakasitoma bafa abalungi mbalamusizza manya mmapu kabwejumbira. Nzizo okubategeeza ku services zaffe ze tukola. Tuteeka CCTV cameras, tuzitunda ate ne tuziinstalling. Bwe tukuguza ate tukuinstallingira. Bw'oba toyina muntu wa kuinstallingirayo. Tutunda CCTV cameras ate ne tuzi connectinga oba ne tuzi install ne tuziteeka mu kizimbe kyo. Kamera zaffe zino tuziteeka mu kizimbe ewali business yo, ewali office yo, tuziteeka n'ewaka. Abakozi bakusumbibwa ewaka, maid tawa mwana kyaye mu budde, fe tukuteerayo kamera ate n'oba ng'osobola omuwookinga ne bw'oba mu nsi ez'obunaayira. Tuyina access controls nga zo oteeka buteesi kinkumu oluggi ne lweggula n'otunulayo butunuzi liiso akuuma ne kagamba gwe toli wa wano ne kaloopa ne kalonkoma n'oteekayo buteesi liiso ng'oli wa waka oluggi ne lweggula. Ebyo byonna byonna tubirina wano mu kampani yaffe. Tutuukirire mmapu kabwejumbira nze kennyini ne ttiimu yange ffe tubikola. Mutuwe emirimu, mutuwonye okusabiriza, abamu mutulangira okusabiriza nti mugende mukole tukola. Gwe tuwa emirimu tetujja kusabiriza, bw'otatuwa mirimu tujja kusabiriza. Kati gwe tuwa emirimu ffe tujje ku ssente zino zennyini z'otuwa, then tukole emirimu gyaffe egya struggle. Tetusosola nga tutunda ebintu bino ne be tukolera, tetusosola nga tubakolera. Oli wa kibiina ki oba oli waki, ffe kasi tojja mu dduuka lyaffe tukuguza kamera zaffe ane tukuguza ebintu byaffe n'ogenda n'obyeteerayo oba n'otuwa omulimu ne tubikuteerayo ku ssente entono. Installation fee ssente entono. Tuteeka obuuma obulondoola mu mamotoka ne mu pikipiki, tuwa omulimu tukuteera obuuma obulondoola emmotoka yo, emmotoka bagibbamu amafuta obenga obiraba, emmotoka ya park erimu kukola olya kulimba erimu garaji byonna obenga obiraba, emmotoka yatambulidde gindi obenga ogiraba. Baganda baffe ababooda booda babakuba obuyondo pikipiki ne bazibba, tuwa omulimu ffe tukulondoolere pikipiki yo. Mwe bannaffe abali ebweru ogula pikipiki yo oba oli Uganda ne bakulimba nti piki bagibbye nenge yagibbye yoyo yennyini, tuwe pikipiki tujikuteeremu obuuma obulondoola tuobenga olaba pikipiki yo yonna gy'ebeeri. Ate mmotoka tusobola n'ozikuteeramu amaloboozi n'oba ku ssimu yo ng'owulira n'amaloboozi buli kimu kyonna kyonna kye boogera driver ky'aba ayogera oba buli kintu kyonna kyonna oba mubbi ky'aba akola. So ekintu ekyo tukiteeka ku ssimu yo kwokka y'ebeera admin, si buli muntu gy'asobola okuaccessinga amaloboozi agaba mu mmotoka yo oba ku pikipiki yo. Tuyina kamera nakugambye ziri ku 360 kalavu nga ekiro n'emisana zikulaga kiriya crystal kiriya. Muve ku zino kamera nti ate bakuteereddeyo kamera, ate kamera seetegereza bulungi muntu atali mu black and white, fe wano ku map tukuteerayo kamerazi nga ziri ku crystal kiriya. Tusobola okuteerayo kamera ng'eri emu naye nga esobola okukola, tusobola okuteera kamera ng'eri emu yo ng'ogiteeka buteesi mu ddiiro n'etuula butuuza awo ewali TV yo n'etandika okumaga amageeti, emaga amaga bweti buli kasonda bwe katunuulira, bwe walabaayo omuntu ayingira n'emutunuulira ate gwe ng'osobola okugiaccessinga ku ssimu yo buli kimu. Ebintu ebyo bwe tubiconnectinga tusobola n'obikuteera ku TV yo nga bw'obeera ewaka tetuweetaaga ssimu, ng'obiteeka buteesi ku TV yo n'olaba buli kintu kyonna kyonna ekibaddewo. Tusobola obikuconnectingira nga bwebiraba omuntu ekiro nga biteekako alamu ng'esobola okuzuukusa, ate ne bituligalinga n'essimu yo n'ekuba ng'omuntu bw'abakubidde. Tuwewe omulimu, tuwonye okusabiriza mmaapu, mugende mukole tukole emirimu gye gino. Emirimu gino twagitandika kuvira ddala 2009 tukole emirimu gye gino. Amasimu gaffe gali 0772653186 ne ku WhatsApp kwe gali, n'endala 0707302493 ne ku WhatsApp kweri. Tugenda kuba tugasawo ne ku screen yawo nga bw'ogalaba kwegali. Tuwa mulimu muganda wange, twesige kamera zaffe. Tuina ne DVR okuvira ddala ku 4 channel, 8 channel, 16 channel. Tuina IP cameras, cameras za IP muzitegeera ngezo zibeera mu mabanka, buli zonna buli kika tuzirina. Tuina cameras za solar
toina masanyalaze mapu njagala iwange si wali masanyaze nyinza kola antia tuteka yo kamera nga yo eriko nga yo ya sola nga yo ya sola toina masanyaze ntukuzikutera okugeza ngezi bera mu farm zibera za sola tu mapu njagala kamera nga nze tebajiraba njagala butini kamera obobo nabo kamera bo hidden cameras bo spy kamera tubulina bo tusobola kutere wantu nga tewali akamanyi okuja kugowe kagwe tuba tukalaze nti tukatadde wano tuwe milimu ate tuwabagamba emabega ko wali nti map finganze kenyini map kabwejo atenga bobo yagala kuzimba kizimbe kyo map kabwejo mbirandi mukugu mu bya engineering ndi musajja injini ya mulamba mu bizimbe solo kuntwe kuatako ne tukuzimbira kizimbe kyo kuvira dala wansi ne tuzimbira dala wansi okuvira dala wansi kizimbe kyo ne tukitera mu dala security system ate ne tukwasa ekintu kyonga kiwedde twe kuate tuwo emirimu ejo gye emirimu jaffe tuli ba qualified tuli qualified mu mirimu gino gye tuli mukunyonyolako totandida mukwera likirira babbi bantu banje ojja kulanga bego baboka bantu banje bajja kwego baboka kasaba nategera anti kamera omubbi ajja kwego baye kakasana nategera anti ho mapo bazo kuteka yo kamera omubbi ojja kulabanga omukozi atandise okusibula anti mama yalwadde olwatidde kamera tuwe omulimu gwewe kajja okubanga accessinga kamera zo mpola no muntu oyo gono obwa owadde obwa admin obulala naye nga gwe obera admini gwo osheyalingira kwoyo omulala gwo yagala okubanga akuyambako okuviewinga naffe fenyini tuba tetuviewinga kubanga tuba tumaze okukola ne tukuwa obwa admini tukulinze amasimu gaffe tukubireko tuonye okusabiriza mapu mugende mukole tukola emirimu gye mitono tukola mwe baavu abatatuwa ku sente kubanga ensi twavuwaza mbali yes nekirala kamera zaffe zirika amaloboozi betuzi samu soro okulira amaloboozi agaffe wakaawo ng'ogawulirira ku simu yo owulira amaloboozi agava ku mulimu gwo ng'ogawulira ku simu yo osobola okulikodingira ebifaananyi byonna ku simu yo tukubire ku simu zaffe tukuwe details tukulinze.